Atumatu mubude obwekiro ekyabadde ku nkuuka nga bannayuganda abakyeyongera maaso ogenda okujaguza nga bayingira omwaka ogwa 2024 kyaddaki ate abaana abasinga abafu soldiers bonna beyuye ku nkuuka era abaana abamu balabiddwako nga bambadde zi ovolo ez'ekibiina ekyannuupu ekyaleetedde ate amagye okwetoloola ekifo ekyo twalabye Kigaza bona nga bambadde zi beret ez'ennuupu ne zi ovolo zonna eza redi n'abaana abasinga nga basitudde ebipande ebya kalenda nga kuliko 2024 ne nga kalenda zino zijjuddeko ebipande eby'omukulu Bobi Wine ekintu kino kyanyiziza nnyo ababyokwerinda olwo ne bafuna zi oda okutandika okubaako abaana abamu be bakwata kw'oteeka n'obba kuba era wotunuulira omukutu ogwa CBS gwakulaze ebyo ebipande nga bobiraba bannayuganda bye babadde basitudde naddala nga biriko ekifaananyi kya Bobi Wine ne bakulaga n'ekifaananyi eky'omukulu Fikigaza oyo yakuyimbira oluyimba olumanyiddwa nga Who is the girl ayagala banana bamukulagaawo ate mwatu ng'ayambadde full combat ya nupu naye ate otunulira ku page ya Map Media yavuddeyo n'ategeeza bannayuganda tekituufu kiri nti batandise okwata abaana n'obba kuba abamu emiggo naddala abaana abambadde engoye ezo eza redi kw'otadde ne zibereti ez'ekibiina ekya nnuupu bye byabadde mu nkuuka tobongoota gavumenti yasazeewo ate mwatu yeefuulira abantu bano naddala babadde balaga obuwagizi Bobi Wine PROJOURN Media subscribing atweyongereyo.